Akati omumbejja ono yeddira Mpologoma era nga muzzukulu wa Ssebuganda Namuguzi, era nga nnyabo osibuka lwa dda. Akati mu bubaka bwo ogambye nti waloose olaba mukama wo w'okolera ng'ateekateeka olutabaalo, wabula olutabaalo olwo yabadde aluteekateeka ng'ali n'abakozi ba abakozi be, ali ne ba n'abooluganda lwe. Akati wagenze okulaba nga batuuse mu lutabaalo. Mu bubaka bwo ogambye nti bwe batuuse mu lutabaalo ate gwe wagenze okulaba ng'osanga bibbebi bibiri, wabula ndowooza n'oyagala obisembe ndowooza ekimu ne kyagala okudduka. Akati we wasangidde omukazi omuteeso, mukazi omuteeso ng'alinga omuteeso naye nga muddugavu zigizigi. Akati ndowooza n'akumwenyeza oba n'akusanyukira, naye nga ggwe mutima gwo okimanyi nti tamanyi Luganda. Kaakati n'otandika omwogerera mu Luzungu, wagenze okulaba ng'Oluganda alumanyi. Mu bubaka bwo ogambye nti ne mutandika okunyumya. Akati bwe mwanyumizza mu katuntundu ako ogambye nti wabadde wasigaddewo abawala Bannayuganda abamu ku bakozi be yabadde azze nabo, mwe mwavudde omukyala oyo omuddugavu alinga omuteeso oba omuwala. Mwanyumizza ne munyumya ng'alaga akusekerera, ng'alaga akusanyukira. Akatuntundu ako bwe kaweddeko n'oddamu n'osanga mukama wo ng'afumbye ekibumba. Oluvannyuma lw'ekibumba ekyo weetabye emirimu gy'ekiyungu, era ekiyungu ekyo mwabaddemu obusa bw'embuzi biki, ng'olina okulongoosa ekiyungu ekyo. Obubaka buno gye busembedde wabaddewo okwogera ku kambe, olinga omugamba nti naye waddewo enjogera egamba nti akambe kange kaliwa, ne wabaawo enjogera egamba nti akantu akambe kali oba nakateeka mu kantu ako, mu kantu awo. Olina agamba nti akantu nga tekateredde, owulira akantu nga tekateredde, omwateekebwa akambe. Akati nnyabo omumbejja kankuddemu obubaka buno. Mukama wo eyabadde ateekateeka olutabaalo ng'ali n'abakozi be, mulimu Bannayuganda, mulimu ne abantu be, kituntundu ekya jjajjaawo. Jjajjaawo ye mukama wo, jjajjaawo yazze nga mukama wo. Okuteekateeka abantu n'abakozi be n'abooluganda kye kituntundu ekitudde mu mpewo zo, ekitundu ekitudde mu kitundu ekikozi, ekitundu ekitudde mu lubaale w'ekika, be booluganda. Abakozi be kye kitundutundu ekikozi mu nsonga za lubaale. Akatundu ako kansuubire nti okategedde bulungi. Mukama wo yadde ateekateeka olutabaalo, bajjajjaawo bali mu kugamba oteeketeeke olutabaalo, ggwe oteeketeeke olutabaalo. Okitegedde? Ye jjajjaawo ali mu kuteekateeka lutabaalo, ali mu kugamba ggwe weetegeke oba weeteeketeeke obudde bwonna mugenda mu lutabaalo. Akati akatuntundu mw'olabidde abakozi be, mulimu abawala Bannayuganda, ne muggyiramu omuwala omuddugavu ng'afaanana abateeso, n'akusanyukira nnyo ne mwogera, ne mwogera mu Luzungu, ogenze okusanga ng'amanyi Oluganda, ne mwogera bulungi nga mukwano gwo. Kituntundu ekikulaga nti wakati ng'otuuse mu lutabaalo ojja kusooka kutomerwa maama Nnaalongo, kubanga Nnaalongo akubanja. Maama Nnaalongo oyo omuddugavu, maama Nabinene, yajjira mu kabonero ako akaddugavu ak'abateeso, ak'abakyoli, bakalamojja, baki, bakakwa. Oyo maama Nabinene. Okitegedde? Akatuntundu ka mukama wo ng'afumbye ekibumba, kituntundu ekya jjajjaawo. Mu kusooka bwe tukugambye nti jjajjaawo y'ateekateeka olutabaalo ye mukama wo, kituntundu ekya jjajjaawo nti ekikutwala mu lutabaalo kwe kubumbirira ensonga, kye kibumba, ekibumba kye kibumbirira ensonga. Obumbebumbe oba obumbebumbe ensonga z'abajjajjabo nga kye twandiyise okukumirira, okukumaakuma, oba nga bonoga nti Lubaale bw'agamba nteeka wali nusu 1000 luba lukumaakuma oba lukumirira ensonga, okuwumbawumba ensonga lwe 1000. Nga bonoga nti obusungu obubadde obungi mu lubaale bajjajja bakama bange, nsaba ekisa kikomewo mu bulamu bwange, kyekibumba. Era bakusabanga ekibumba mu lubaale oba abalongo ne bakusaba ekibumba okibookere oba okibasiikire, kigendererwamu nti obusungu obubaddewo ekibumba kino kibumbebumbe ensonga zange, obusungu obubaddewo budde ku bbali, oba kibumbirire ensonga zange, obusungu obubaddewo budde ku bbali. Obanga bonoga nti nfumbye omuwumbo gw'emmere, omuwumbo gw'emmere gubumbabumba nsonga, okitegedde, gubumbabumba nsonga, gubumbirire ensonga zange, gwe muwumbo gw'emmere, okitegedde. Ate ekijjulo kitegeeza okujjululawo ebibi, kikujjulira ebirungi. Ntegese ekijjulo kino nsaba kinzijjulire ebirungi, oba essanyu n'emirembe, oba obulamu n'obuwangaazi, oba enfuna yange. Ate ku sayidi ey'ebino ga nsaba kijjululewo embeera embi ebaddewo mu bulamu bwange. Kale ebintu ebimu mulina okugoberera amakulu gaabyo, okitegedde. Kati kyekibumba ekyo, kubumbirira nsonga, kyekikutwala mu lutabaalo, ojja obusungu mu nsonga z'abajjajjaabo. Bwe tutuuse ku kituntundu ekyakambe, akambe kajjajjaawo muzimu, ye mukama wo n'asoose, mukama wo abadde ateekateeka olutabaalo, gwe muzimu, ye mukama wo. Omuwala ono omuddugavu oyo Nnaalongo maama Nabinene, mukama wo muzimu, era y'asembyeyo mu katundu kano akasembyeyo. Enjogera ebaddewo ng'eyogera ku kambe, okitegedde. Oyinza okuba nga watambulako oba ne bakuwa ku lubugo oba ne bakuwa ku kibbo nga kirimu akambe, okitegedde. Akati bakugamba nti ensonga y'omuzimu teteredde, akantu kyekibbo, akantu bwe butuulo bw'omuzimu tebuteredde, oba bakuwako ku kibbo n'akambe n'olubugo tebyatereera, okitegedde. Akambe y'ensonga enkulu, akambe ka muzimu, era ly'effumu ly'omukyala, era kyekyokulwanyisa ky'omukyala. Akambe ly'effumu kyala ery'omukyala, kubanga amafumu gonna golaba ag'emisambwa gatudde mu kitundu kisajja, kitundu kya bwassaalongo. Era omukazi era omukazi tasimba ffumu mu lubaale. Omukazi ne bwe babeera nga baamutuma effumu, wabeerawo awo ekitonde ekisajja oba abassaalongo bamuyambako okumusimbira amafumu ago, okitegedde. Naye effumu ly'omukyala ekkulu kambe ako akaganda, akambe ako katudde mu bitundu bibiri, katudde mu kitundu eky'omuzimu ne katuula mu kitundu eky'abannaalongo. Akambe akatudde mu kitundu eky'ekiti ekiddugavu kaba ka muzimu, akambe akatudde mu kitundu eky'ekiti ekyeru kabeera kabamama bannaalongo, kitegedde. Kale n'akambe ly'effumu ly'omukyala, kyekyokulwanyisa ky'omukyala. Era omukyala yonna w'aba asobereddwa oba ng'abadde alina ebimutabudde mu mateeka, ojjayo akambe ako n'osabirako ensonga, n'ogamba jjajjaawo, jjajja nsaba onsaliresalire ku magezi nsobole okuyita mu mbeera eno, ke kambe ako akaganda. Akati ensonga z'omuzimu teziteredde. Oyinza okuba nga gwe totambulangako oba kukwasa kibbo na lubugo na kambe, naye ng'abaakusookawo omuzimu ogwo gugamba nti tebaatereeza nsonga zaagwo. Bw'oba nga gwe watambula ne bakuwa ebintu by'omuzimu tebyatereera, n'eyabikuwa y'ani? Tebyatereera. Ke kantu akatateredde, omuli akambe akatateredde, bwe butuulo bw'omuzimu tebuteredde. Bw'oba watambulako ne bakuwa ebintu by'omuzimu tebiteredde, ne we biri tewateredde. Bw'oba nga gwe totambulangako tobifunangako, abaakusooka oba basenga abo oba baani, waliwo abaatambulako ne bateekerateekerera ensonga zammwe, naye enteekateeka yaazo teyatereera. Kati kyekintu kye bakulaga, omuzimu teguteredde, omuzimu ogukuliko. So n'olwekyo bakukubiriza olutabaalo olulabika lusembedde, era kola nga weeteekateeka, okitegedde. Empewo zonna buli lwe zijja nga zikulangako ebintu bwe bityo, olina ofuba okulaba ng'obiteeka mu nkola n'okubirowoozaako n'okutuula kuli ne weefumiitiriza bajjajja baagala ki. Bw'ofuna okumanya n'okutegeera nga kuno, olina okugoberera n'okukuumira ddala ku likodi zizo ez'omutwe, n'obeerawo ng'ojjukira nti lubaale mwezi we guti yaŋŋamba bw'ati, kati olwaleero ndoose nsiba emigugu kanteeke mu nkola, okitegedde. Bajjajja mwe baba banja entabaalo, mutabaale, mwezuule, mwenoonye mu bitundu eby'enjawulo, mu mbiri ez'enjawulo, okitegedde. Oba otambudde wa, bw'oba onninaanye mu lubiri lwaffe ng'ojja, bw'oba olina olubiri olukuli okumpi genda, Okitegedde? Weetereeze, weezuule, kubanga kye tunoonya abantu b'ensi kuzibuka maaso, okutambula n'okumanya. Okitegedde? Wonna w'oba otambulidde, okitegedde, baba basobola okukutereeza singa babeera nga bamanyi, oba oli singa aba nga mumanyi, aba asobola okukukwatirako n'akuyamba. Embiri zonna z'oba ofunye, kubanga lubaale oyo si wa ku musawo, lubaale oyo si wa kulagulwa nga bw'onootambula ku musawo, omusawo n'ayita jjajjaawe, jjajjaawe n'ajja n'akulagula. Kati lubaale oyo talagulwa, kitundu kya bulamuzi. Lubaale oyo olina kugoberera bubaka, lubaale oyo olina kutambula mu nsozi, mu mbiri, kye bayita olutabaalo. Entabaalo kwe kugenda ewantu nga bakutumye kuteekawo matu ga mmwanyi abiri, n'ogateekawo n'odda eka. Entabaalo kye kitundutundu ky'ogendamu mu mbiri oba mu nsozi, lubaalewo n'assa obubaka n'akugamba nti weebakaawo ennaku 9 n'ozeebaka n'odda eka. Entabaalo kye kitundutundu ky'ogenda ng'otutte mutwe n'ebyo ebyakutumiddwa n'otuukayo n'okola emikolo gyabyo n'odda eka. Oba lubaale n'agamba nti weebake wano ennaku 18 oba mwezi oba nnaku 4 oba 9, kye bayita entabaalo. Ye mukama wo ng'ateekateeka entabaalo. Lubaale oyo tatambuzibwa mu bulaguzi. Okitegedde? Era lubaale oyo empewo ne bw'erinnya etya nga bagitenda tesobola kulamula lubaale oyo, era tesobola kuzuula byama bya lubaale oyo. Wabula ebyama bya lubaale oyo ggwe wennyini nnyini ng'omuntu gw'oyina okutuukiriza ng'osinziira ku nnyama yo oba ku mubiri gwo n'omutwe gwo, ng'ofuna abantu abamanyi okusobola okukutaputira lubaale oyo. Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.